Obadde okimanyi tenno kugwe akola sente nga Zikuyita Mungalo gamazima maviga mukulu ddagala nnyo. Obadde okimanyi tenno maviga mukulu muganda wange ku musajja omukodo nga takuwa wadde ekikumi nalyo ddagala. Obadde okimanyi tenno maviga mukulu ajanjaba athema ekibumba n'akawago muganda wange wetugenda okunnyonnyola. Obadde okimanyi tenno kugwe ayina okubeera nga gamazima okera ku makya n'ogenda n'okola n'onnyuka naye gamazima nga tulabye bakasitoma obanga okoze sente naye nga sente ntono nnyo era maviga mukulu ddagala. Muganda wange amanyi bampita Dr. Kansiiwa waliloded magezi musibye mutabatabane bange ne bawala bange bamu ne bazukulu bange. Muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo era gamazima ogisharinge ne mikwano gyo. Tugenda kusoma omuddo gwe bayita maviga mukulu. Ebiseera ebisinga maviga mukulu tafukamirira bwereere era gamazima ddagala lijjanjaba endwadde nnyingi nga bwe tugenda okuba nga tuzennyonnyola. Eddagala lino abasinga tulimanye naye ebiseera ebisinga tuliyitako olw'okuba nga tetulimanyi ne tulitwala nga eritalina mugaso n'ogamba olumu ne libeera nga lize ne mu mpyazo oba mu njigyazo gamazima n'olisaawa naye ng'ate ekizibu kye lijjanjaba gamazima ky'olina. Tugenda tandikira ku muntu akola sente gamazima nga Zikuyita Mungalo. Nga okola sente obukadde tugeza kakadde kamu oba emitwalo ena oba etaano oba kkumi kisinzira mu nfunayo naye ogenda okukeera ku makya nga sente oziraba n'ogaga mazima zende zaalazeewa. Ogenda funa olutungotungo nkiddamu ogenda funa olutungotungo kugwe ayina sente Zikuyita Mungalo ofune maviga mukulu muganda wange oba onfunye bulungi ofune olugero oba onfunye bulungi ofune kayayana bw'omala ofuna kayayana muganda wange era ofune ekisumuluzo ofune n'olweza nembagirawo omale ofune muganda wange akazunzanjuki namirembe nenamuli obiyenge bw'omala obiyenga binaabe ng'ogamba okuva kati naabe kisumuluzo kya mikisa kyakuuma sente zange oba kyakuuma bugagga bwange olutungotungo njagala luntungire ensimbi zange zibe nga zinywera mu ngalo nkiddamu olutungotungo njagala lunywereze sente zange zibeere nga zimbeera mu ngalo nga tezinvaako namuli njagala omulisize emikisa gyange egy'ensimbi egy'obugagga era ogibeere nga mitangaavu kino kisumuluzo njagala kisumulule ensimbi zibe nga ziyingira nga te tezifuluma oba onfunye bulungi maviga mukulu tafukamirira bwereere bakasitoma beebule ne bwe yababe nga bajja naabye kyogero kyakunoonya sente na kusiba sente zange nazitunga. Muganda wange maviga mukulu ono ojja munaaba ajja kukolera. Ekyokulala maviga mukulu muganda wange kugwe omukazi ng'ayina bbaawe ng'omusajja mukodo ng'omusajja takuwa wadde ekikumi naye ng'omusajja akuzina buli kaseera nebikwewuunyisa kyokka nga ayagala emmana naye nga tetayagala kukuwa sente. Ogenda fuda muganda wange enjogeza ofune n'olujjula obiteeke mu katto oba mu kapiro kiyesigama omale obimuzisike era omale ofune oba onfunye bulungi maviga mukulu oba onfunye bulungi muweebwa ofune n'ekisumuluzo ofune n'ennagaana omugunde ofune neki ne mukyusa gamazima ye nga mbawadde bingi muganda wange bwe nabawo ebingi munda ajja ne mugula eddagala kambaweko ebyo obale obibeere ng'obiyenga omala obiyenga obeere ng'obikola ki obinaaba ogamba okuva kati nkyusizza ebirowoozo bya bba wange okubeera nga alina okumpa sente guno omuweebwa nina kubeera nga mpeebwa omukazi aliwo okuweebwa oba onfunye bulungi era emmana yange okuva kati teri kuddamu gizinira bwereere kuba ye kapito gy'oyina era kino kisumuluzo njagala kisumulule emikisa gyange egya bba wange okubeera nga mpa sente nga buli wanzi n'alina okugenda akole atampe sente omusajja ajja kuwa sente naye weewuunye obadde okimanyi tino maviga mukulu muganda wange
awonya athema. Bwobela ngoli mulwadde wa athema, ogenda funa akakuba nsiri, mavega amukulu, amadudu, obonfunye bulungi. Kamwambala butonya mwana wa mama, kamwambala butonya na kugenda kafuna, omaro kafuna bifumbe, omaro bifumba, binywenga byocha, kumachana olwegulo, kumachana olwegulo. Era mavega amukulu awonya ekibumba. Awonya ekibumba n'akatago. Ogenda funya kamunye, omaro funa kamunye mavega amukulu, omaro bifuna. Bifumbo belengo bikolaje obinywanga ko mulimu abantu abayina ekifuba nga kiri munda ngakola nga kiri munda nnyo ogenda funa ekyawa mara nenjaga ogate maviga mukuru obelengo bifumba ogata mumbisi gwenji nawe kigenda kubanga gama zima kikozo eki kikuvuddeko oyagala kuyambululako bisirani mwana wa mama byokola gama zima tomanje biraga ogenda funa maviga mukuru ofuna akambula omaluga temu amazzi ga mukoka obagana amazzi enkuba weto nyane gabanga gakirira ogasene obasa kya amazzi g'ennyanja ogateko n'olugero obirengo obinabanga olameza ogati nno njagala byonna byonna ebisirani weba byakika obibabanga byina kyeyitize okuva kati njagala bimveeko era biko bitambulenga mukoka watambula luno lugero njagala bifuuke lugero era kano kambula neyambuluddeko ebisirani byonna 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 ebinnemesa okubeera nga nfuna ebinnemesa okubeera nga neeyagala mu dduniya kyesinziira ku bizibu byo mugana wange maviga mukulu ajjawo olutwe mulimu abantu abalina olutwe nga mazima olina olutwe nga neekyotakoze bagamba gundi yakikoze nga toyagalibwa owolutwe muganda wange ogenda funa omwetango ofune olugobango ofune nabugira ofune maviga mukulu ofune sere omuloola na mirembe ofune negonja nga kuwadde bingi gwe mwana wa mama naye funa ebyo bijja kuyamba oba tosobola bifuna nsobola bikufunira obere nga obinaaba ngera we olamiriza ng'ogamba guno mwetango njagala netangira olutwe oba ebigambo ebiva mu bantu oba okifuna okubeera ng'okowola emikisa gyo olutwe lube nga lukuvaako nga ggwe omuntu ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ofunye enjawulo waliwo afudoozi ne fudoozi waliwo eddagala ly'amazzi g'ekikyala nalyo nalikozeemu afudoozi ne fudoozi eddagala ly'amazzi erisamuza eriwoomya n'eribugumya edisereza n'eribeera nga lirongoosa endira n'enseke muganda wange naku bbiri oba osammula olunywera wiikisi bbiri toddamu kunywa ddagala ddala onywero lyokka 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 ntuna eddagala ly'emikisa eddagala njagala kasupala okubba wange mwana abaliga baliga nnyo nayo nditunda eddagala ly'embaga okwanjula kufuna abasajja abalina mulamwa musajja kubeera ng'akuwa kibayita muweebwa ekyogo ky'omuweebwa kiri supa eddagala mugana wange eritereeza feesi eritereeza figa erizaako buli kimu oba ebbeere erijjako mugaba eryerusa naye nga tegenda kweruka kiri awo just omaking okubeera nga olina light naye ng'ate onyirira skin eryanga ya baby ensangibwa kitende ku luguudo lw'entebe wensangibwa era onkubira ku nnamba zange ezo eziri awo kyemmanyi njakuba nkikubuulira kyemba simanyira njakuba nkugamba ekyo sikimanyi.